amawulire agaliwo olunaku lw'olwaleero Fiki Gaza azemu ne yeesikanako n'Alien. Omanyi Alien emmere agiryawo ku papaazi naye bannaaye omuntu eyaleeta Alien ne Fiki Gaza yeetaaga kulabako. Omuntu eyaleeta Fiki Gaza n'Alien yeetaaga labako. Fiki Gaza beesinkanyeko n'Alien olwaleero awo e Makindye. Naye nkulabidde ekkubo zigenze okuwera eddakiika 5 nga street ekaze abantu misinde baba bagenda kwekuba baba bagenda kwekuba emmotoka zonna ne zisiba abantu ne bafuluma ne batunulira Fiki Gaza abalala ne batunulira Alien abagamba lumba onawoza lumba ne bannaaye gwe eyaleeta Fiki Gaza n'Alien kugambe beesinkanye ku street naye abantu bagaddawo amaduuka emmotoka zonna ne ziyima nga teri esala teri yambuka nga balinda action naye baddaye eyaleeta Fiki Gaza n'Alien nkugambye ekibadde awo paka we babawoyawoyeza ne tukwata Fiki Gaza ne tumuza mu motoka ne Alien naye ne bamuwoyawoya ne bamutwala ne beegamba tudde mu ndongo. Ono agambye tudde mu ndongo. Fiki Gaza namugamba tudde mu ndongo ne Alien tonsobola mu ndongo. Paka we bamaze bagamba katwekuba endongo tulabe ani. Kati gwe kyoba omanya tiimu Fiki Gaza tiimu Alien. Oli tiimu Fiki Gaza oli tiimu Alien. Tugenda cricket ovo. Abefujjo temujja kuba njagala tusalewo. Fiki Gaza wakeere ncha n'akuba Alien skin battle ne tumuwangula Alien skin. Alien taddamu kweyita kibanda era si abakulira Makindye. Alien skin wakuba Fiki Gaza endongo n'agimukuba. Fiki Gaza taddamu kweyita kibanda, taddamu gamba mbu yakulira Makindye. Awe tuli, awe tulaga